Otya nno munnafe, akaseera kambeera ya budde okuva mu UNMA. Nze Anet Nakimbugwe. Obudde bubaddemu omusana ogwaka nga bwe gukubakubamu ekiddedde awamu n'enkuba omubadde okubwatuka okw'eggulu, naddala mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati ne mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe. Era nga weziweredde essaawa 3 ez'amakya ga leero, ng'efuddembye erira ewezezza millimeters 44.2 e Masaka awamu ne Buduuda. Olwaleero ku kifaananyi eky'ebyembeera y'obudde tulaba nga wabaddewo empewo ez'omukalu ezikuŋŋunta okuva mu bukiikaddyo ku ssemazinga Africa okudda mu bitundu byaffe, ng'ezo zireetedde omukubo gw'enkuba okusenvula nga gudda mu bitundu eby'omu bugwanjuba obwa ssemazinga omuli n'eggwanga lyaffe, era ng'ebyo ebitundu eby'omu masekkati g'eggwanga lyaffe awamu n'obugwanjuba bifunyeyo enkuba mu biseera eby'olweggulo. Mu biseera ebyenkya ku makya tusuubira enkuba okutonya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ku nnyanja Nalubaale, so nga ate n'ebyo ebitundu eby'omu bukiikakkono bw'eggwanga nayo wasuubirwayo enkuba. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu, era ne mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga, ng'era mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu bukiikakkono ne mu buvanjuba bw'eggwanga, so nga ate yo e Masaka tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. N'olw'embeera y'obudde eno, tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 27 mu kibuga kyattu Kampala ne Masindi, so nga ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo tusuubira temperature okubeera wakati wa centigrades 28 n'29 okutuukira ddala ku centigrades 30, so nga ate yo e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Okweyongerayo mu bibuga ebirala eby'emitala w'amayanja nga mu Addis Ababa, Dubai ne New York wasuubirwayo obudde okubeera obw'omukale ne temperature okutuuka ku centigrades 39 mu Dubai. Ate yo mu Cape Town wasuubirwayo enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka kw'eggulu ne temperature okutuuka ku centigrades 19. Ate yo mu Brussels obudde busuubirwa okubeera obw'ekizimezime. Weebale kubeera naffe akadde kano, era okumanya ebisingako wano ku by'embeera y'obudde tolemwa kututuukirira ku mikoto gino nga bw'ogiraba ku mutimbagano ogwa olutimbe luno. Nze Anet Nakimbugwe, weeraba.